Matayo Mpuuga Nsamba. Yari ya kuliru ludo luvuganya agama. Tikuchanga hapa mofise eno. Eyo kuliru ludo luvuganya tetu mtufige na masa. Abantu kariba wambi dwa. Bachi haribu wambi. Agama tifage na mkampeni bili habili mkaga. Nganaba wambi watebani naba kufayo. Abada tuzusa chibaita press conference. Nga yukela kone wana mauri nga agama anti. Kuchanga hapa mchifo chino. Teri bitambula okusinzira kuye biara ba. Ida abade wali ku parliament. Nga commissioner. Na tuza wana mauri de. Naba lida lida mu wagwa ndea pani. Katumaro kulaba omukulu ono. Mendo ya jisinga wali wajogera. Wantu wabalo za agenda kogera. Nafude munupu. Nafude munupu. Leta biyogera ko. Ayogera nsonga ndala zimuruma oba zigenda maso mbya vuzi bya gwanga yomwe ayogera kenalega ona agama atangaza ayogera ko nalega ona agati abakulembeze abanyu omwenge nobu walajiga tebasobola kujjako muntu atanywa mwenge nabuyaga owa yana gamba tabinywa mwana tomanyi bantu bye bakozesa olaba ne Jesus gwe mukiririza mu yali anywa wine wine jali chichi tegwali mwenge. Tetusobola gama tugende mu kalulu kubanga tukaagala nnyo nga tukatwalanga mukolo. Katonda nga n'ebizibu ebyali omukalulu akaggwa tebinnaba kuvaawo ng'ekibuzaawo bantu. Njagala kubategeeza nti nawandiikidde speaker nga munjukiza parliament bye yasalawo nga nkyali loopu ku bantu abaabulawo, abantu abaabuzibwawo, ensonga ezaali mu kutyoboola eddembe ly'obuntu ku myalo, ensonga z'abasibe abali mu makomera nga tebawoza. Mujjukira bulungi parliament yatuula n'esalawo eggoye ku nsonga ezo mu motion z'essatu naleeta ku floor ya parliament. Era mujjukira bulungi nti mu debate eyo omu ku basibe be twazuula yali ddamulira bwe twazuula nti ali ku CMI. Kyakakasibwa yakyuka eddembe ly'obuntu akamukyala wangadya, poliisi n'ekikakasa, mujjukira statement ya mwami Onyango na mabalu wa gava mu state house. Binanga bide mu parliament. Kusawe no damulira famu yetu jegambe nti tuliba jega. Tuliba gwagwa tetutegera. Nga parliament ya tesa na emuzuula nti aliku CMI. Nga katavanga yota genanga na mukoti. Achari mubusibe. Ata abantu bananyini baba siva na abalala. Tuwagame nti badeo balonde nga abantu babachi ali mukomera. Jifetuli mkwa mtu wagala kulonda. So ensongezo nendala zikomeo. Gwe mulimo gwendiko. Nchaguliko. Nonya. Enkole nunga muneba nangi. Nchievu uzane kubansinga kukubukulu. Neko experience. Mwini msonga zutu chukwate tutia. Chukwate. Walu na abatachi agala. Abalu oza anti chijia kubalu isa chibaliko. Silo oza anti walu okuluwa. Tuetaga dobo zili abana Uganda bonna. Sia wanabi abufuzi. Boka. Nebuli muntu aino mugabo mugwanga muno eddoboozi lye liwulirwe. Kyakusaalirwa nti minisita wa ssemateeka ensonga eno yagyogerako bwogezi munyumirwa okwogerako naye egyogisa mu nkola simanyi kimuganye. Bwatyo bw'abaddaalanya munnakibiina kinnuupu Matayo Mpuuga agambye ezinnuma kiri kimu itojo bebali waggulu kati ino batugamba tukole ki agwali n'amaanyi gaabwe omanyi mwerabira ekintu ekyo mwabali wanseeno mwe mulina amaanyi gaabwe amaanyi gaabwe mwe mubawaniridde wotali tebaba mwe muteekayo olina waddembe omujjayo eyo gyali mukulembeze bwe balimu kati kitegeeza era gwali n'omuwagendo waliwo tujeyo abantu abava kukomera eddoboozi lyo eriwulikika ennyo waliwo kye bayita omuntu okusiba akatambaala nedda gwali n'amaanyi gaabwelindako asayininga ku lulwo detach asayininga ku lulwo nti ku lwali tojjo kansayininga etteeka lino naye wootali talina kyasayininga bwobaolira era onenya wa bwereere owaayi omukulu ono agamba nti balina okukyukakyuka mu paalamenti mwogera nnyo ne mugaana okuwulira ensonga kuba singa mwali muwuliriza ensonga singa temukyadongwa ekinkulaga etadvisa yongezaako okulaga kuba kiyamba ggwe agamba nti paalamenti eno temawo emirundi ebiri ey'abagezi n'abasiru wabeewo paalamenti kubanga ejjudde abantu bangi naye nga basiruwonji tebalina kye bakola si abagezi n'abasiru tekikola wabula balina kuteekawo parliament ngerimu abakubwa neye erimu abatakubwa kuba bali mu parliament mweyo producer agambye ono is talking at his own risk ababaka bangi nnyo abagasa batono sira kituuse tuze ku meza size ya parliament n'ennonda yaayo mbawadde ekyokulabirako nti abavubuka mu kubala abantu okuwedde kizuuliddwa nti abavubuka myaka 17 kwa 25 basinga obungi naye mu paalamenti mulimu bameka mu constitution eriwo n'enkolo eriwo abavubuka osobola bawa garanti ya ababaka bataano bana abava mu buli kitundu ate n'omuwala owa Uganda yonna kiba kitegeeza nti abantu abasinga obungi ate bakiikirwa kitono mu nkola ennungamu singa ababaka balondebwa okusinziira ku bungi
yetuita proportional representation. Tusobola okukola etteeka eriwaliriza buli kibiina kuba ne percentage y'ababaka nga bavubuka. Mu nkola eriyo tusobola kiwako garanti. N'abakyala bwe batyo. So ndowooza okubaganya ebirowoozo, debate ku nsonga ya paalamenti nga bw'efaanana ne baani abagirimu yalwawo dda. Owulidde amaanyi go we gali weewo. Abakulu abawerabira nti baba w'amaanyi. Wama abafuga mufuge byammwe. Nze Lito Joseph Baina akombwa nkola byange. Mmanyi kimu nti enkyukakyuka erimu nze kuba singa nze seeyamba tewali agenda kunnyamba. Nava ku bigambo ngoberera nnyo ebikolwa. Nawe bw'oyayagala Lito Jo goberera bikolwa. Abantu boogera birala ne bakola birala.